amanya gange nza kutukali mkibu naye ensonga ya OTT nze kyenkusaba bannayuganda nze njogera Abdulkarim njagala kyenjogera nga nze nkyogera ekisooka bannayuganda tuli basiru ate obusiru obusiru bwe tufunye buvunanyizibwa ku Pulezidenti Museveni kubanga minsoni ye yamala ogituukiriza yasanga bannayuganda balamufu nnyo nga bategeera naye enfuga y'abannakyemalira amala kwetika mitwe gy'abannansi byonna nagifula gugwe natufuula nga yalina okulowoleza mu nsonga yonna kubanga olwaleero gwe omuntu alonda nosuba nga tuwebase ng'olowooza agenda kusula kaluka wa Abdulkarim Kibuga oba yesimbyewo kuba MP oba yesimbyewo okubeera LC5 nosuba nga tuwebase olowooza mulonda naye nogaa n'omulonda ne bajja ne bakola ebintu nga bino era nga gwe munansi tolabuka kati bwemala okulaba omusolo guno palamenti yennyini yeyaguyisa bwemala okuguyisa kati olwalyegamba nti fe situjja kugusasula kati gwe omulonzi nga golooza nti abaka palamenti mutukoze bubi babakoze bubi ki waliwo ababaka benza n'okwogerako amannya gaabwe nesinza googera olw'obulungi bw'ensi n'abantu abatuliriza naye nga gwe omulonzi ng'okera ku makya ng'ogende Kasanda ng'olonda omubaka ng'omusirika mu palamenti ng'okera ku makya ng'ogenda olonda disitulikiti y'ekiboga olonda omukyala bakiikirira abaka bangi abali mu leve ezo abakola kiri system Museveni gyagamba nti ne bwe kiba kidomola naye nga kitegeera ekigambo kimu NRM Museveni kati omusango tuguteeke kwana si gwa MP gwa balonzi era nze nga nza Abdulkarim Kigundu sirali kyenyinza kwogera nnyo ku nsonga eyo kubanga bannayuganda mutumenya nze Abdulkarim Kigundu sikyeguyiriza bantu nze sikyeguyiriza bantu kuba gyetukumye okubeeguyiriza gyetukumye okubonaabona bannayuganda mwagana okutegeera kati olwaliro waliwo ensonga ekola ku mateeka poliisi ya Uganda fabakola research tekyaliyo poliisi ayinza kuyimirira ku makulu gabiri nafolowinga fayiro ya muntu nakikola nga balina okutambula omuntu nafuna obwenkanya poliisi eringa etali mu Uganda buli wa poliisi waali kino nje nkyogera buli wa poliisi waali era juzi nabulabye abapoliisi nga bayimiridde egindi wano nga ono omukulu omudepute IGP ono omujasi nga ali ene namugonzi bagenda okulamaga ne bakamisona abalala nabatundujja mu kifaananyi nga basongasonga engalo bannayuganda balooza nti bakola naye poliisi mu Uganda twakyaliwo poliisi mu Uganda ebyo nabi lwakiwa ebiri eggwanga Pulezidenti Museveni lyamulema dda kubanga yayagala abannayuganda basiriwale netusiriwala mu busiru bwe tusiriwadde amateeka tiwali ebintu bikolebanga baagala kati gwebuuze munnayuganda tasobola kutegeera OTT n'otamala kuzuukuka ogwakwasa n'omubaka Bobi Wine nga yekalakaasa nakati bamusibye nomutwaniruzira mukiraba nga kalakyali mu kooti alipootinga ate bakaba ne bagamba be baguyisa baga nti gubeerewo kati ate bagamba situgusasula ffe kati tuvumaani omulozi ne bakulimba nga mwami Museveni bwalimba abantu beruweru nabagamba abantu abayononerwa ebintu mu lutalo mugende mwewandiise tujja kubakulako buli mwaka okuva mu 86 buli mwaka babalimba basasula kati tugenda mu kampeni za 2 mwemulowooza nti bajja kubasasula 2 mulowooza bajja kubasasula ogamba sijjako Museveni kubanga gwe manja tobanja Museveni obanja gavumenti ya Uganda ne bemba Abdulkarim Kigundu nga nze nfuuse pulezidenti tutunula mu nsonga zammwe ne babeera beesige asobola okutunula mu nsonga zammwe ne babira Bobi Wine teeka kati muzuukuke emitwe gyammwe mwami Museveni yagiteekamu kawukuumi ntusiriwale naye muzuukuke bwe mutazuukuke muboneebone n'abaana bwe baboneebone n'abazzukulu bwe baboneebone sebo kyenjogedde omusolo gwa OTT abaka gwe bagambye nti basasulirwe kitegeeza gwe pizanti kyetuyita pizanti fe bantu bawansi fe abalima nitunoga mwanyi zaffe ne bazijjako omusolo netulima ebitooke byaffe ne babijjako empoza mu butale enyanya nabajjako fe bagamba tubasasulire naye nga twabagamba nti awo omusolo gwe tugubeerawo yo palamenti yenyini neguyisa kati kyenkugambye nti abaka ba palamenti abali mu palamenti omusango guli kufa ababalonda omusango guli kufa abakulaki ababalonda kati gabula basimewo Nsubuga ali mu kuzanyira ku bantu kibaleeta kyagenda nakyo nankabirwa emyaka gyamaziza ekiboga
abantu b'ekiboga basinga okubonaabona era bwoli bagamba nti waliwo ekiboga abakuvumye nnyo nankabira okuva Museveni oyo yajja akiikirira disitulikiti y'ekiboga azimbye ebizimbe ensi yonna gimazeewo waliwo n'ababaka abalala besomenye mannya abali mu leve ezo bawoza kimu mwami Museveni ayogedde kati mwe abalonzi mulonde nnyo abantu ba Museveni mubonebone mulye obuwunga obwa cacu ekyo kimazirete ekirala sabo enkolagana ya people power ne people's government eyo enkolagana bannayuganda gibadde balinze bino byenva okwogera ku nsonga ya otiki nakati byenjogerako wano bannayuganda bamutaazuukuke nze sikyeguyiriza bantu nze butukali mukigundu era abantu bambuuza butukali mukiki kubanga nze nagana okugulibwa nze sikyeguya kati njogera kaati nyinza notaddamu kwesimbawo kakati ensonga eno omuntu yenna agivuma yoyo agala okubeera kansala kubanga mu Uganda tulina bafuluuka nze mbayita bafuluuka bankulidde mu kibuga bafuluuka oba munakitegeera bulungi bannayuganda ye muntu alaba mpulya zivuze mpulya kayidde nga yasanga nsibire kakati abantu bo balowooza nti olina kunoonya ani alina amaanyi mu kiseera ekyo gwe mbangira naye nanga abantu bannonde kubanga ekiruma abannayuganda bino budda byenjogerako byonna twagala kugjawo President Museveni kubanga yagotanyiza eggwanga lino naye sitwagala kulonda ba MP bangi sitwagala kulonda ba LC5 sitwagala kulonda bakansala katulawo tuna bakansala ku district Kampala wano road mayor balodi kansala balodi kansala tuna balodi kansala ani atuyambye ani atuyambye okujja kongo jeko no mwala Farida Dakabugu oyisiza mmoga ko yagezezaako nnyo okolera abantu kati bakansala balodi kansala ani atuyambye kati gwe omulonzi osalirwawa nga tolonze lodi kansala gwe omulonzi osalirwawa nga tolonze MP gwe omulonzi osalirwawa nga tolonze LC5 olwaleero omuntu yenna avuma Besigye aba ayagala kulaba nti kubanga ekisinde kya people power kituufu kirina abantu bangi naye okukwatibwa President wa Uganda si kintu kyakusaaga Bobi Wine alakwaganya wamu ne Besigye naffe babudukaliimu bakatonga ekiti kya mwogo bamugagga Sawulembo mugagga Sawulembo bannayuganda abalina amagezi nitukwataganira wamu ntusigukulwa Museveni naye sikumala okuvuma Besigye ntiyagala bannayuganda sikuvuma Bobi Wine ntiyagala bannayuganda bempise bafuluuka bampulya kagudde naye abantu abalinga abudukaliimu nga balina obulumi nga balumirirwa mu bannayuganda abeesiriwaza bannayuganda mwesiriwaza ebbanga ddene muzuukusa amatu gamwe n'amatu timutunuulira ba MP timutunuulira ba LC5 timutunuulira ba kansala tutunuulira kujjako mwami Museveni eggwanga literenkere kitegeeza nti people's government ne people power bwe bakwatagana ekintu kiba kitambula era bwolaba omuntu yenna avuma Besigye mumakasukira epapula mbakasukira ebikookooma kubanga omulamu gwe tuliko be babatubonyabonya benjize njogerako abatagala nseneeterere mwe bamulagala okuzuuka ne mugenda nga muzimbye amatama n'ebitwe nga muzimbye mitwe nga muzimbye amatama na mitwe mujja kubonaabona nga bwe mubonaabona kubanga omulamwa gwa Uganda myaka 33 kusigukulwa President Museveni eggwanga litebenkere naye gwe nalowooza nti kuleeta MP kubanga ndi agenda kukolera ki agenda kukolera ki kumuteeka mu palamenti asituka okwogera bamupe emiggo nga bakuba Namboozi nga bakuba Bobi Wine nga bakuba Zaake kyetugamba tujjako mwami Museveni tujja kulaba ebisigadde nga bina byekola biki nga byekola byokka birusaga kusaga pokati nzegambibwa eti bannayuganda abasobodde okunsomako ebigambo bino nzabudukali mu kigundu ndi siniya era abasinga babita consultant sikyabeegwiriza bannayuganda tulina kubabuulira mazima mutegeere emitunya mukifuukuke kubanga obusiru bwe mutuuseemu nemusiibya enjala nemusula enjala engatto neziwunya byonna bize bigenderere kubanga mwami Museveni bweyajja wano yasangawo ekitongole ekyennyonyi nakijjawo katulwali aleese ebinyonyi abaana babiyisa bibaasi bataddemu emitto batekako ebiwawatiro bimuke yasangawo UTC yazijjawo kati batugamba bagirako muyabito transport ya gavumenti yasangawo Uganda Railways Corporation kati yetambula Afrika yonna Kenya bagizimbye Tanzania bazimbye kati balowooza twamugamba kubanga nze politics nalimu twekuba ebyasi netuva mu byasi tuta mu byobufuzi netumugamba tokwata ku bintu by'abannayuganda yasangawo cooperative bakitaffe banywanga sukaali mu mikebe nga bajjuza emikebe
bino Museveni yabijjawo oba kitegedde ekyo kyengeza kutegeeza nti olungali mu kwasimbamu empiso y'obusiru kati olwalira agamba cooperative ziddewo agenda atambula yasabye palamenti emuyisize budget ya biliyoni 17 nti agenda atambula talaaga ali mu kusomesa abantu kukola kwegatta bubiira bugundi babuyita bwani busaako bwani saako kyekigambo bakijja mu kiri cooperative ezaaliwo kati kyengamba bamutegedde mbuli obulumi muganda wange bwenjogulatettabuka obusiru yabubateekamu bwebwo ebintu byabijjawo kati byazaawo muzuukuke omuntu yenga avuma besige mumukube emiggo omuntu avuma Bobi Wine mumukube omuntu twagala bakwataganire wamu olwaliro saagala na muntu abuuza tandikwe muntu okusimbawo kijja kikulu okusimbawo tujja kiraba otukolera awamu tuyinza okulaba tukwata ekintu nakaluka natuluka naye omunaganda nanga mwesiriwaza bannayuganda nze mbalaba kwambatambulamu muli mukubonaabona omubyalo eyo ewammwe timunawe mulimira n'abagala okuba broka timunawe muzikubira muli mukubonaabona okukyakoze eki busiru naye nga bambi obusiru kati mbazuukusa mwami Museveni yabateekamu yenza abutukale mukigu ekibiro kyombuuzizza kyokutwala obuyinza 221 mbadde nkikuzeemu naye kansidde mubakiteki olwaleero nza abutukale mukigundu atagenda kusiriwala nsigala ndi mugezi naye lwakuba ntambulira mubasiru yenaku ennuma akalulu ka 221 tikagenda kujja Museveni mubuyinza olwotulina akalulu Bobi Wine nga bagenze mu bokisi nga waliwo abalonzi omutwalo bagaa kati kasuulamu Bobi Wine ayinza okufuna obululu ngambye mutwalo ayinza okufuna obululu 999 akalulu kamu kayinza okufa oba kitegedde twabasomako tumanyi nti toyinza kutuuka 1,000 naye akalulu ako mwami Museveni ng'ayina ono bamuyita nono ono kamisona wekulonda electoral commissioner omulamuzi Simon yabakama tayinza alangirira atya mpozi amala kulinnya kagaali kana ka bicycle ne mukasuka ku nsalo ya gundi ye Rwanda nga yamaze okuyingira mu Rwanda oba kitegedde awayinza okula tayinza kulangirira kikyengezako okutegeeza bannayuganda kyengezako okutegeeza olwaleero nti nze alowooza nti nkyategeera njagala tukole bukozi strategy ze tubadde tukola tugende nazo mu maaso tuyinza okutuuka 221 nga gavumenti ya Uganda emaze okugwa kubino byolaba ebiriwo ng'emaze okugwa kubino ebikola ki kubino ebiriwo byolaba naye ekyakalulu tumuwangulirawo enimiditi naye tubasula tulangirira toso tulangira nze mukyenda mukaka nkoesha okulako mwana wange mukyenda mukaka olaba nakuma akalulu kasemwogerere baleeta ekiveera ekiddugavu olaba bikaba nabasajja bazimba ennyumba engumu ereveera bateeka ku musingi kigumu nnyo ekiddugavu bakireeta ne basiba akasiisira nabirabange eyo kinagendaga mu butale dda toyireti ezofukamu osiba booti rawundi bootye noyingira n'ofuuyisa kyengamba bannayuganda abasoma mu kisegere kye bagamba kyenda mukaaga ke kalulu ke bakukozesa netuyingira munda omuntu ayingiranga eyo enziba batubba nga tulinga ebinya eyo eyekisiru ndoza mwana nga bagikusomesako kubanga naba emyaka gyo tubalonda eyo enziba mugagasa ulembo nkubuulira omusajja ono muzibu nnyo baleeta ekiveera kino ekitugavu ne basiba rawundi bati omanyi wala woyingirira oyisawo katono booti ndoza manyi toileti zoyo mubyalo eyo kali noyingirawo booti nosuba bululu ngaoteekayo bwoyagala kekase mwogerere netujja mu 221 2 manya efujo lye bakola waliraba musajja watu Besigye bwe yaladduka mu Uganda saamulaba naye batugamba yaddukira mu Gomesi netuvaayo 26 Besigye ave South Africa ayingira wano bamuteekako omuwala okitegedde bulungi kikizingezako okutegeeza nti akalulu tekasobola kujjako mwami Museveni olwaleero oba oyagala otiyagala abantu bano abasajja abasinze obunafu basinze otulima kalulu akatukagala tetakagala naye akalulu tulina okukakozesa nga tuli bumu nga tumaze okusimba omukanda kati ngotiyono deputy IGP bamuyitaani ono omuvubuka omuto deputy bamuyitaani bane njuguza erinnya kati oyo omujasi nga ajayingira mu kalulu ng'akola nga ayamba bannayuganda nti mwami Museveni muleka abantu balungi kyebaagala obona omusajja IGP aliko kati asirisa tetumulira kumuwulira ng'abeerawo ng'ayamba poliisi bwebevuddeyo okubaako nkyekola erina kuyamba saidi ya Museveni amagye abamabiasikati bakula campaign bemukula live oba point ongoberera bulungi kali kyengezako okutegeeza
nti akalulu biri abiri mugumu mwami Museveni tanyada akalulu nako naye kino kyenkutegeeza nganza abantu kali mwategeera ne bannayuganda balinganza abakyali abatonotono amaanyi nga tugateeke ku nsonga yakulaba people power people's government bannayuganda abalina omutima gutegeera balabe engeri gye tuyinza okukola kubanga ekyokulabeko tukirabye kuno tutisatisa oba tutisatisa twakoowa ekibadde Sudan nga tagundi Basiri abadde muzibu nnyo Basiri abadde alina ennyonyeso okugyalo nezikiza Uganda ne Basiri bamunywa muganda wange gwampuliriza Basiri kyeyakolanga bane kati ali mukomera sawokawuka Tunisia ensenda zonna zibaddewo namubirabi kati ekyo kiri automatic kyekirina okukola kati singa mumuwangula nabagana okubalangirira musuubidde kiyinza okukolebwa kyenkugambye akalulu tebasobola kugenda mulangirira kyenkugambye tujja kagendamu nga tugenze kunoonya pulezidenti ki nga mwami Museveni yamaze okuvaako nze kyeŋŋamba bannayuganda nze ayogera nze abatukali mu kigundu tulina okugenda mu kalulu nga mwami Museveni ng'amaze okuvaako kati nga tugamba nti gavumenti n'ekiseera tulonde ani pulezidenti omulungi kati awo Bobi Wine ne Besigye ne Maawu oya mulungi guntegeera mulungi pointi eno nsava nnyo Robert Maawu Bobi Wine Kano Kizza Besigye detayati n'abalala abagenda okujja olwo pasita yalangiridde kati abo basooke babike naye nga Museveni tumutaddewa kubanga people's government gavumenti y'abantu people power amaanyi g'abantu okitegedde kati twatukola ono mutaimu eno kyetwatukola ndoza kunyitegerekese buuza ekirala ekibuzo kino kyombuuza Bobi Wine kyalese onalewo Bobi Wine sentamu kyalese mu palamenti Bobi Wine yadde waddemu kireeta kuba baka palamenti naye nze ŋŋambye yadde amala biseera olw'ensonga kino ekiseera kye tulimu kyakuba nga tufuna gavumenti empya gavumenti empya nga yakatuuka mu buyinza buli kintu kyewayalinga nze nalabako gavumenti ya lule mu kaseera ako abantu mu Uganda yonna buli disitulikiti ya Uganda buli ssaza buli gombolola lyakolanga ebbeeyi yayo omwana wange ku sukaali nirikola ebbeeyi yayo ku nnyama nirikola ebbeeyi yayo kuki oli ajangalagamba ewayinza eva bugerere naye esanze ennyama kiro kati yali ku nnusu emu nga nomasaka ateeka ku nnusu emu olwokuba nti gavumenti balwaki ayugati myotegera kyengamba pointi yange basijjangu tegedde kati singa mwami Museveni tumujjako benganga ngaajabatala avaako bwati buli kintu kigenda kukola ki buli kintu kigenda kwekolako omusango gw'abasinga gujja kuba gumala omusango gw'abajasi gujja kuba gukola olw'ensonga nti abajasi bajja kuba bamakulu abajasi abakulidde mu myaka bajja kusaba litayadi bagende bayitayalinge tubaweesako zaabwe aye bana abapya nabo bana abazze bajja kuba nabo bakola kintu kijja kuba byekula epointi yange egize mangu nnyo Bobi Wine nze muwa amagezi ebyo byaleeta ebiteeso bigenda kula mu gavumenti zaabwe ebyo byaleeta we wasting time kali saawa eno okumanya ki kyakukola kubanga Museveni yamugambye taddamu kunya kaddala kakuyimba ebyo si jogojogo ebyo jogojogo kati ntotegedde nti ebintu byokuwa mbikolako risaaki sinaga bigwira amaze okugamba tojja kuddamu kuyimba kati okyatesa kimu eno nayo nsi eno si nsi kwagala wano constitution ngiina balizogoza nti tugireke constitution kati bakekobagirabe ekikuwa amateeka asebo ndekana ogenda mumayo tankanya genda sebo uliriza constitution eno ogiraba article egamba nti amagye g'eggwanga eno constitution yiino abaja balaba YouTube nebirabira bayinza okuza nti malagogera eno constitution tuli ku mateeka ogirabye eno constitution gyeteeka ekkulu erya Uganda wano batugambye nti amagye UPDF Uganda People Defence Forces lijja kukuumanga obutebenkevu bw'eggwanga nga likuuma ensalo za Uganda n'amawanga gatuliraanye okulaba nti teri mulabe yenna asebembera article 208 ogirabye article 208 wajja kubeerangawo ejje ly'eggwanga nga liyitibwa Uganda People Defence Forces UPDF ejje ery'abantu b'eggwanga UPDF close to UPDF terijja kubeera
na kibiina nga lya ggwanga erirumirirwa eggwanga ettendeke ery'empisa ekkozi era nga ligondera enfuga ey'abantu ba bulijjo akakulu nnyo okawuja mwana wange nga bwe kiragiddwa mu ssemateeka kulozi 3 ab'ejje lya UPDF bateekwa okuba bannayuganda era abantu ab'empisa ennungi kulozi 4 tiwali muntu anaatandikawo je okujjako nga liyita mu ssemateeka eno kulozi 29 emirimu gya UPDF okwakandoza kawula article 29 emirimu gya UPDF kulozi A okukuuma n'okutaasa obwetwaze bw'eggwanga n'ekitiibwa kyalyo ndoza nja kusoma bijjagenda bulaga nkomaawo naye bano bagambye nti bajja kukuumanga ensalo zeggwanga naye katulwaliro UPDF etuuka n'emubinaabiro gye tunaabira UPDF etusanga n'emubikobera mwe tuli UPDF si yakukuuma abantu munda kukuuma butabengevu wansi mwana ngo kitegete ekintu kino kati kiki kye tuteesa mu nsi muno ekiyinza okutambula okujjako nga Museveni eka yakoze eki yawumudde UPDF yetambula etusanga nemubikomera byamayumba gaffe UPDF ekusanga ne mu kiyungu ng'oli mukoca kanyama UPDF ekusanga ne mu takisi UPDF kati yekwata ne trafiki UPDF Uganda People Defence Forces wajja kubawo ekitongole ekiyitibwa Uganda Police ekinakwasisanga empisa munda muno ekyagwezanga amateeka eri yakuma ntalo okategedde akantu ako kati ekyo kiraso kino ekya Bobi Wine don't waste your time twagala change Dr. Obed Bwanika my friend mukwano gwange nnyo lekerawo okuvuma bannabyabufuzi fe situwagala ba MP situwagala ba meya twagala kujjako ggwanga president wavaako alina obuyinza president government kubanga alonda ba RDC alina ebintu bingi byakola kitegeeza nti president wavaako tujja kufuna abakulembeze abaki abalungi Obed Bwanika nze friend wo omanyi n'okumpayo mutwa onyungulira nirekera okuvuma bannabantu gwe gundi mukaaku omanyiza mukali mupwetu okulwana kwa mukaaku kufanagana n'ogwanga tuli bazira naye mukaaku obuze ennaku zino oyogera ebintu ebitali birungi titwagala muzannyo twagala kukyusa ggwanga tujjawo pulezidenti mwabagala efa bya MP twesonyiwe nze ndi mugezi nage bannayuganda basitoola olw'obulwadde olwatuteekamu okutunyaga ebyaffe n'okutwafumazi kati Bobi Wine ekyokuteeseza abasirikale obongeza omusaala n'obazimbira amayumba amalungi akiveeko takiteesa akakirinde gavumenti yamwengedde ssebo nkugambye nti Bobi Wine ebyo tompalamenti mbu abajje babongeze biki ebyo biveeko kubanga eggwanga tiririiwo amateeka tigaliiwo ebyo omala biseera nakigambye nti bwetuna okukwata obuyinza UPDF abasajja abakulu bagenda kulitayalinga tubasasula ensako zaabwe tubeere n'omujijato omupya ogw'empisa ogutalina gundi multipalize bibiina nga majje gaggwanga nga tigalinawo kibiina kya byafuzi n'ekimu kyekakola ki kigawagira mutegedde bulungi taata obubaka bwemaliriza nabwo ku people's government ne people power ne bannayuganda bonna baagala enkyukakyuka ne Mugisha Muntu yatandise ekibiina Mugisha Muntu yatandise ekibiina Mugisha Muntu tumwaniriza mu lwokanulo byobufuzi naye alubaddemu ekijja mudibetingako nnyo pasi namutegeera nnyo nagezaako mufulowinga nalemu okutegeera enkwata ye y'ebintu yannemu okutegeera nze ngaza muwalimu ate ngaali mujasi w'amaanyi kakati bano baka bwempiza bannayuganda njakamba ekigambo nti twebereremu nga twebereramu tuti amaanyi Museveni obumalirivu bwayina tasobola kuleka ntebe ate amaanyi Museveni kyatamanyi amagye abasinga obukulu yabasinga amagezi mu fasiti mu lubereberye kati bwe bulumi bayina naye bakoowa amajasi abakulu bola bakoowa naye batya kubanga yabasinga amagezi kati bannayuganda we muviirayo mwennyini bano abavubuka bano abatototo bano ne bazaleetaleeta bano ne bayingira bajja kubayemba okutuntunu naye bajja kutuuka bagee nti aa timukuba bantu babulijjo banayiki mubalike
bali ku ddembe lyabwe. Bannayuganda mbawa amagezi era mbasibye obubaka tulina okubeeramu. Nabagambye eddanja sikyalina kyenneguya ku muntu atategeera. Njagala muntu ategeera. Musitule emitwe gyammwe gitegeere. Abdulgali mumaze ebbanga nga ndibeetinga mumumanyi nga sibabuulira bigambo ebinene ng'ebyo naye sibavumye gwoga nti nkuvumye ojja kuba totegeera. Naye obanga omanyi nti otegeera sikuvumye. Bw'amanyi totegeera kyusa obwongo bwo. Mwami Museveni takija kuleka buyinza. Ate akozesa baana bammwe kubanga bagenda okukwata emundu okujja okukola effujjo. Baana bammwe kati tulina okukola tulina omutaayiza side na side, up and down. Tulina omutaayiza kati gwe bwojanga ovuma munno n'ovuma oweeri nze mbagambye nti akalulu katugenda okukuba nze Abdulgali mukenjagala nga tunoonya pulezidenti nga Museveni taliiwo. Baba tukwata obuyinza tutaka otekawo entale mu gavumenti. Entale mu gavumenti tegeka okulonda. Kati bweyagala Bobi Wine muyire akalulu, bweyagala Besigye muyire akalulu, bweyagala Maawu muwe. Oba tegereka bulungi kyeŋŋamba nti Mwami Museveni tulina okumuggyako nga tukozesa people power, buyinza bw'abantu, nga tukozesa people's government, gavumenti y'abantu. Kubanga genti amagye tutali retired. Mwami Museveni yabasinga amagezi before okusooka n'abasibaka nga bulaba tunyefunza yakola nnyo atuze osobola okukowa nga tatanyawo yekyusiza. Oba kitegedde wano mulaba gundi ono gundi Mbabazi ye Patrick Mbabazi yali w'amaanyi era bakadazi bukata golabanga wabweru eno ow'amaanyi yalinga ava awusi ya Mbabazi. Ne Mbabazi yava ku Museveni talina wadde kanyenyekule kajaga ngengenge kachengezako kubalaga nti amagye gaako wadde neti kayinza kubaatulira gatya okubatta n'okubasiba. Tulina okwebereramu bebereremu batya bannayuganda, twebereramu n'amagezi gaffe kuba bwe tugamba nti tukoye Museveni nga situkutte Jambiya nga situkutte Mmundu. Museveni oba otwagazaaki lwaki toddayo oba n'olunda ente ezo n'olya n'esente z'okoze wotero ezimbi nnyingi streeti zizo wabwenu niwe Uganda. Bwe situkutte Mmundu kankiddemu nga situkutte Mmundu nga situkutte Jambiya. Mwami Museveni otwagazaaki? Amanya gange nze Abdulgali Mukigundu ayagaliza bannayuganda okuddamu okutegeera mukimanyi twanyagibwa ebyaffe ne tusiriwala. Kati mwenunula obwongo bwammwe bukomewo tudde ku mulamwa eggwanga litebenkere.